Ekibuuzo kituufu Bobi Wine alina omutima omubi kulwokubanga yajjisaayo oluyimba lwa Gravity omutujju ku YouTube olw'okukozesa beat ya Bobi Wine ey'oluyimba lwe. Bobi Wine omusajja omugagga bw'atyo nga lwaki talekera Gravity omutujju oluyimba naye afuneyo kasente okuva ku YouTube. Bobi Wine ali ku level era ayagala okukulembera eggwanga, abeera talaza omutima ogw'obutaagaliza abayimbi abato ba upcoming okufuna kasente, kubanga omusajja Gravity n'agenda mu studio yayiiya oluyimba lwe n'agenda mu studio n'asasula sente. Kitegeeza sente za Gravity abadde asuubira zifunira ku YouTube. Kati Bobi Wine wagisayo oluyimba lwe abatalaze omutima omubi eri ba upcoming artists. Answer eri nti Bobi Wine mutuufu emirundi mutwalo. Mu nsi muno ekikulembera zibeera mpisa. Gravity omutujju singa yali alaga respect eri Bobi Wine, kiriza obagaana Bobi Wine yali mulese kubanga abayimbi bangi abazzeemu ennyimba za Bobi Wine era nga kweziri ku YouTube nga Bobi Wine tazikolangako strike yonna. Dwaki? Kubanga abayimbi bali balina respect eri Bobi Wine ng'omuyimbi. Buli muntu mu nsi muno akolerera kitiibwa era yensonga lwaki oyambala engoye oleme kukunama abantu bakuwa ekitiibwa. Yensonga lwaki abantu basengejja bye boogera baleme kuyisibwamu maaso. Enneeyisa y'abantu ekola kinene nnyo okutemera empenda. Kati Gravity omutujju ekyamazima talina mpisa. Kati Bobi Wine tasobola kuleka muntu atamuwa kitiibwa nga Gravity omutujju bwe yeeyisa eri Bobi Wine n'amulekera creativity ye. Bobi Wine mutuufu emirundi mutwalo. Ekirala, Bobi Wine olw'okubanga mugagga kyemwagala okugamba talina kubeerako kantu ke nga akobwannannyini. Kyatteekwa omuntu bwabeera nga alina ekintu kye ne bwabeera mugagga atya ne bwabeera nga takikozesa olina okujja n'okimusaba, so si kubba kibbe. Omuntu ne bwaba nga alina ebitiibwa nga Bobi Wine, omuntu ne bwabeera nga superstar nga Bobi Wine, tomala gaveeno kukozesa kintu kye kulw'okubanga nti mugagga nnyo. Kiba kitegeeza igwa agenze mu nnimiro y'omugagga n'obbayo ekifene oba enkota y'ettooke kulw'okuba omugagga musajja mugagga nnyo alina amatooke mangi alina ebifene bingi, obeera mubbi. Eryo libeera jjoogo. So nga ate singa otambula n'osisinkana omugagga oyo gwe bayita Bobi Wine, n'osisinkana superstar Bobi Wine, n'osisinkana omusajja oyo gwe bagamba ayagala okubeera pulezidenti w'eggwanga, n'omusaba oluyimba ajja kukkiriza okuluddamu. Kkiriza obagaana naye ng'okulembezza empisa. Igwe agamba nti Bobi Wine alina omutima omubi kulw'okuba musajja mugagga yalirese Gravity afuneyo naye kasente, nti kulw'okuba superstar yalirese upcoming Gravity naye yeeyiye mu kulw'okuba ayagala kubeera pulezidenti wa ggwanga yandirese omuntu gwe bayita Gravity atalina mpisa yeeyiye. Njagala okeere ku makya igwe alina endowooza eyo ogende ku faamu ya President Museveni kulw'okuba musajja mugagga obbeyo ekiriga oba obbeyo akawuzi oba obbeyo ennyana oba obbeyo enteegi. Lwojja okukakasa nti omuntu ne bw'abeera mugagga abeerako n'akake, wallahi billahi tallahi bajja kukuba bukubi masasi. Naye ng'ate President Museveni alina ssente ezitalina alina. Yali badde agamba babbyeyo akabuzi muleke agende, babbye akaliga muleke agende.
babya yennyana muleka agende naye bajja kukwata bakukuba ekyasi nga bakuttidde kabuzi ninga ate akabuzi ke bakuttidde President Museveni nga mu butuufu abadde tamanyi nakumanya nti kake kulwokubanga ayina ebisolo bingi nnyo byalunda. Kitegeeza ki nti respect kyekintu ekikulu. Bobi Wine ezo ennyimba Gravity Beat gye yakoze teyabbanzi wabula yakosa creativity ye. Olina okuwa respect amaanyi g'omuntu. Mpulidde bangi abagamba nti Bobi Wine naye azze mu nnyimba z'abantu nnyingi ye ng'ennyimba ze yaddamu tebamukolangako strike okuzimugisaayo ku YouTube. Yes, gw'omanyi ki nti Bobi Wine yasaba abantu abo yakommunikatinga nabo. For example, Bobi Wine we yadda mu luyimba lw'enjaga nava ku sada nsimanyi nava ku gundi olwa Paulo Kafeero. Amazima gali nti Bobi Wine yakubira abafamile ya Kafeero ye Munnayuganda yekka yali akikoze. Kaakati ekyo kituwa precedences nti Bobi Wine buli luyimba lwagezezaako okukopa atuukiridde nannyinirwo. Kuba Bobi Wine asinze kukopa beats ez'aba Jamaica. Asiba agenda mu Jamaica. Bandi badde bamukutte. Bandi badde bamufatiddeyo. Kuba ba Jamaica tebazanyisa art. Kati nno kitegeeza nti Bobi Wine ayina discipline eri bayimbi banneensonga lwaki bakozesa endongo yaabwe bo tebakyakyala. Kino kikuwaaki kikuwa ekintu kimu. Tekitegeeza nti Eddie Mizaya jawa erinnya lya Eddie Mizaya teekawo erinnya lyoyo gw'oyagala ku kyalo kulwokuba nti mugagga olina kujooga mujooge. Nedda bw'ogenda mu nnyumba y'omusajja kulwokuba mugagga nnyo oggyeyo TV obeera mubbi bajja kukuba amasasi. Kitegeeza nti Bobi Wine ayina eddembe lye okulwanirira ekitiibwa kye, okulwanirira creativity ye, okulwanirira amaanyi ge, okulwanirira amagezi ge, okulwanirira ebyobugagga bye. In most cases nga tomusabye. Banange Bannayuganda mutwe ku politics nti kulwokuba Bobi Wine wa NUP Gravity wa NRM. Nedda Iza ayogera bino ndi wa NRM. Ate nga mpagidde NRM emyaka egisukka 20 mwegi. Ndi mu myaka ndowooza nga 24 nga mpagira NRM. Kyentegeeza kyeki nti bino ebintu biri mu politics. Era nkulaze nti President Museveni wa NRM ne bwona ogenda ku faamu ye okubbayo ekiriga oba okubbayo eddiba oba okubbayo ekibala mu faamu ye bajja kukuba amasasi bakuziike. Nga bakuziikidde nkoko gy'obbye ewa President Museveni, bakuziikidde kaliga oba akabuzi oba akayana oba ente oba eddiba. Yes, oba liita y'amata. Kitegeeza nti omuntu ne bwabeera mugagga atya muwe ekitiibwa ogende omusabe. Ekintu kino kiringa abayimbi abasaba zikolabo kulwokuba amanyi nti oli muyimbi munne n'amala gaŋŋaŋŋaala. Owange Bobi Wine mpaayo kolabo koma nnyoko gwe omukolera erinnya. Alien Skin mpaayo kolabo koma nnyoko gwe omukolera erinnya. Genda n'obwetoowaze otuukirire Bobi Wine, otuukirire Bebe Cool, otuukirire Chameleone, Alien Skin, ogambe nti munnange Misa Kisemakula taata papa nsaba kumpayo ka kolabo kansindike. Misa chobo omuntu oyo gw'osabye kolabo ajja kutunuulira obwetoowazeebwo. Ne bw'oba tomanyi kuyimba ajja kukuwa kolabo kubanga olaze nti n'oli mwetoowaze. Teri muntu mu nsi muno atayagala muntu alina mpisa. Omuntu atalina mpisa bamugoba ku mirimu. Gwokimanyi nti n'omuntu asobola okusucceedinga n'agaggawala olw'okuba alina empisa, n'afuna emikuwa n'emirungi olw'okuba alina empisa. Era abantu ne bamugaanira olwa discipline. So mu nsonga eno nze nga Eddie Mizaya mpagira Bobi Wine nti Gravity omuntu gyakozesa ejjoogo erya creativity ya Bobi Wine agipamire ate nga yali badde amusabye. Bobi Wine teyandigaanye. Bannayuganda nva waggulu nga mpagira Bobi Wine ekikolwa kye yakola okugisa oluyimba lwa Gravity omuntu gye ku YouTube mutuufu emirundi mutwalo. Eddie Mizaya owa